Kasasiro Akyuma abuzizzaako abatuuze b'e Kangulumira obwekyusizo nga tibagamba nti anaatera okubawaliriza okusenguka amayumba gaabwe olw'ekivundo. Kasasiro atuleetera obulwadde bungi. Abaana baffe balwala, balumwa ebiwuka, kasita enkuba etonnya, buli kiwuka kyonna ekibi nga kivaayo Kasasiro nga kijja. Balumiriza abakyala okukozesa omukisa guno ne baggyamu embuto ne bazisuula Kasasiro okwo. So nga n'embwa ezifudde nazo zisuulibwa Kasasiro ono olwo n'alyoka Akyuma. Enkuba buli lwetonnya tufuna obuzibu wano. Emisota giveeyo Kasasiro gituluma bisiga batusuulira okwembwa envundu. Anaye tusaba batuyambe bekikwatako. Wano emisota twekangamye kandi ekivundu kituwunyirira. Tugamba tuli wano tulinga oba buli avaayo gy'avudde ayola aleeta ayiwooku. Abatuuze babadde bakyekokkola olwa Kasasiro ne wabaawo bannakyewa abatukole bukozi abalongoseza tawuni yonna okutangira abantu okukwatibwa endwadde eziva ku bukyafu. Ssentebe wa Tukole Bukozi Group Ntege wa Lusimbi yeeyamye ku lwa banne nga bwe bali abamalirivu okulaba ng'embeera y'obuyonjo mu Kangulumira erongoosebwa era nga bakubirizanga n'abatuuze okubeegattako kubanga buno buvunaanyizibwa bwa buli muntu okukuuma ekifo mwabeera nga kiyonjo. Ategeerezza nga disitulikiti bwe yeeyamye okukolera awamu nabo okulaba nga bakuuma ekitundu kyabwe nga kiyonjo era ng'ebawadde ne pikipiki ebakwasiddwa ssentebe wa Kayunga Engineer Steven Dagada ng'ali wamu n'atwala ebyobulamu ku lukiiko lwa disitulikiti Kalema Edward. Egombolola nga bwe tuwadde akapikipiki kano nga bagasiganye wamu ne disitulikiti tukakasa nti Kangulumira ejja kuddamu efuke ng'etemagana yonna. Kalema alabudde abatuuze n'abasuubuzi mu tawuni y'e Kangulumira okukomya okumansa Kasasiro n'asaasira abantu abasula okumpi n'entuumu ya Kasasiro eno. Abantu abasula eri n'obaleka okubeerako obulungi kubanga otuuka endala oba otuzeeyo si walungi n'olwensonga eyo ebiriyo ebidda bikyabeerayo waba bekwogera wadde n'ekisasiro n'abantu. Ono abasuubiza nti waliwo n'ekifo ekipya ekyafuniddwa we bagenda okutandika okuyiwa Kasasiro ono. Sawulo w'okulira yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV1.